nkwaniriza mu programu Akabbinkano yesawa jetwalagana kuwelezanga wana kubukere TV 1 nze Charles Sserugga Batoma Munnakyalo w'ekikuma mbogo nkwebaza nyo Father Cyril Balaba nkwebaza nyo Father Remy olwa misa yabadde awaka ku Sunday ya wiki yetukomekereza Akabbinkano kubera ku saa bwezita moko nsoko bako bw'enjawulo obugenderi abakulembeze ngambe baza mmwe abazeeko mu byalo bye wammwe gye bakulonda be bakutuma abo tolinda nti okyabiyiga bonabiyiga kumala mwaka mulamba ogabe ndigenda mu gwakusatu olidda Akabbinkano nga byombuuza birala nga nange sinabwe nkuyamba neebaza abakkiriza okujja mu programu zino bannakyalo mwenna mugyebala emirimu abasamba nnanda tusaasira abalina obuzibu ab'ebuddu ewasinga omutawaane ennaku zino bali mu biwoobe gavumenti kentebe empenda era tujja tukolako program nga bwe tugenda mu maaso kati kyembadde ku mutima ebbanga lino lyonna bukyanga budde bwa covid bwe butandika be bantu baffe ab'omu butale nga neetaaga nfunayo sampulo abamu ku bo bajje mu program wano waliwo ebyeraliikiriza eyasuubuliranga ewakiseka era nga okyasuubulirayo abali batandisa okuzimba ekizimbe ennaku zino kyakoda ekireero tukimanyi mwami Lwama nkutumidde ate kirimu owiine wabali ku ddembe kushaba yajja Susan gyali yabakulembera kaakati ha nayo si byangu byetusuubira maaso n'ebiriwo kaakati minisita omukyala Minisita Kabanda abadde akubera mu programu eno nyange baludde mu kabineeti mbonga n'ebyateesaako bigasaffe nzaani kalooli agamba minisita ati ate kino ate kiri anaba tusobodde neba tujja kubeera nabo kushaba Susan kwandiza nnyo nkukuliza nnyo okutuuka kugwa mu bintu neyanziza nnyo se dala gwa mu bintu sagwa mu bintu nedda Wagamu ngoyogera bitulo kushaba akusanga mu katalo byogera bulala kati wano olinga yakava mu tendekero lya ba sister Nedda munange kati sawo zino tuli mu kutegeeza gwanga nti ebifa mu butale ebyakatale bibeera mu katale kati sawo zino tuli ku serious business abantu abali eyo bamanye ekituufu ekiri mu katale ka sente bali ku dembe kyeki so ndi musanyufu nnyo bali kutukyaza okutuwa omukisa okujja okutegeeza bannayuganda biki ebiri mu butale biki ebiri mu bannayuganda so neeyanziza nnyo sefactamudde naawe watandikira kyali kakiiko nga jjana munno wano mu programu kati gwe munene waayeeyo era nakubidde simu negaka mugamba ki wantwogere ensonga zino omuntu wakatale abeere mugumu owomuwina asuubula mu bino Stelling njoji kuteta ambre twala maso. Njoji kute bulonji. Omanye, owe nilimu haba antapa wile mitoro kumi. Mitoro kumi ejo, nzo muntu omu. Nzo bulo kubate gilia. Nemba kulembira nga teba njagara. Esa wazino, runari nwana, wanchaza anga wana. Nga andi mu struggle. Eye miyake kumi na etano jena maramu. Nga teba mbuza anga, msuza niru wachu urwana. Nekati mukama wananga mpado mkisa. Okukulembera kw'abantu be nalwanirira ate kati lwe nfuusa ekizibu abantu b'owino sibeeteekako bamanyi ate nkoze ekigasa nze omanyi mu nsi muno njagala nnyo omuntu okubeera nga you leave a legacy and I have done my part n'esawa zino nga bwe bagamba okunzijja mu katale ne bwe nvaamu I will leave that legacy ate nungi sikulekuleke ne gama ntawo yomukazi yali mubbi yali muyaye yakola kino no I have done my part abasubuzi mbanunudde mbarwaniridde nebyenkoze mu kaseera ak'emyezi etaano kayongo w'emyaka asatu abikolangako so iki kikulaga ki kikulaga nti sajja kusuubula abasuubuzi wabula najja kubawa services munnayuganda yeetaaga service talina birala byeyeetaaga sagara mtebe ya kwa minister nze levo yange ya mukatale nze njagala kubera ndi mukatale nga abasubuzi bange batusa ko service nga kyenkola kyebaagala ekyo kintu kize kirema abantu abamu mu government yaffe njagala munnakyalo webuze
President ingajja mu ntebe percentage gye yali alina mu Kampala gye yasingisa obululu yali yamaanyi yali ya waggulu nnyo naye ezze esereba sooka otuule wansi okole analysis why lwaki bannakampala babonyebonye ekitali mu district endala munnakampala baagala batuukirize Bible kyegamba nti aliba alina akatono kali mujjibwako ne kaweebwa ki alina ebingi ettaka lya bannakampala ligenze n'akatale akabanaku kagenze president bwagezaako okulwanira omunaku ono abeere waali naawe ebiragiro baminisita be nga babiziimuula kyekibi kyokyolaa baga nti susan bamulwana banwana ki twasaba president amale sente mu butale oluusi entalo zandiggwamu sente wezaggwamu kati baga nti aa susan bw'avaawo sente zijja kujja tunaateekawo banaazituwa era hajanasooka nindi kankusomekumalirize obwo obusooka nti susan government ng'eyita amaanyi gaayo bwogerako n'ebyeggulu omunene w'eggulu baakera bukazi ne balagira susan abeere nantebe muyita ssentebe wakatale ne kiba ng'abasuubuzi nti abali mu katale kennyini nyini tebalina buvunaanyizibwa na buyinza bwakuteeka mu ntebe omwo era nti oweereza mulala tuweereza abasuubuzi abali mu obwino kasa situula ggulu office teri ggulu office erimu owino kati bwemba mpeereza w'eggulu situula ggulu ntuula muki mu owino ekirala president amala okuwa ekiragiro eky'okukyusa obukulembeze omuganda agamba omwangu yatta enswa nali sigenda kutuula kayongo mugambe fulume naye nyina okukozesa obwangu okulaba nga nkwata entebe y'abasuubuzi ate gye nkuumye nze ndi mwetegefu bwekuba kalulu nja kukagendamu bwekanaba nga abasuubuzi bye mbakoledde basiima bajja kukampa ate bwe tebakampadde si musango nja kusigala nga ndi musuubuzi ate bwonga nti Susan nfuga nzekka oba nfugira ggulu kino ekitabo kino kyolaba wano okira sente bali ku ddembe owino market leadership structure of biyumba those are houses and blocks those are lockups and open space ekitabo kino yensengeka y'obukulembeze yes bwenina basomere togamba nti balimbi sente bali ku ddembe ki or win on market leadership structure as composed of 114 chairpersons and 1140 committee members as shown in the attached copies tuvunule structure yaban basentebe chikumi 15 nga bakikirira obukiiko ne ba members 10 11 kati Susan afuga atya yeka soko lika ngira kujira tuli mu Akabbinkano Bukedde TV nze namwe fetu kalimu nze sentebe wako lwa lero benchali za bali wano namwe mulye kati ngoli eyo ngoli okola mu wino sentebe bali kudde okola wa kisek obade kona committee zilabe ngona chobuza weleza message bambuza wachi kosa nyo message zituyamba nyo obutadda mu kulamu sako ne kirala ndugena mu message obutelevu nembe tondira nti bwe njiyingira mu kigwamu bugwi sina budde mara giyitamu n'okiwandike mu Luganda olungi mu bufunzi obumala ngwe nakyobuuza kikwata ku wino nekikwata ku katale kali akakiseka nga ne sinakuvaako Susan gwe mukatale okolayo ki olina mudaala gw'enkoko olina mudaala gwangoye olina gwangoye enkadde sebo muuzi obadde mu bbanga yonna nolwekyo oli memba ng'ogyeko okubeera omukulembeze oli memba nali musuubuzi mukatale ka sente bali ku ddembe era nga nsuubula ngoye mu kiyumba kya Nsereko House omwavu omukulembeze Susan Kushabu okay essimu eri 07725 ne 07025 ne Facebook page kweri Bukedde TV Akabbinkano ne WhatsApp ku namba zireze simuwadde kubuuza kyagala okubuuza hajati sayizokula nasemba okulaba
ne mukwano gwo ye Kaita Joffrey. Kaita Joffrey. Nga muva mu katale kewa Kiseka. Nga mulina embiranye obudde obwo n'obukulembeze obwalina omwogezi mukulu Luwama mu budde obwo. Yali omukulembeze nga ye mwogezi ayogerera ludda olumu. Si yali omwogezi. Yali ani yali omwogezi? Omwogezi ye Kalungi Mubaraka. Luwama mujjukira. Luwama mujjukira naye si ekintu ekyo muzze mukimuyita ate naye takyegaana. Kuba si kibi ndowooza. Si kibi naye ng'omwogezi wa katale ke wa Kiseke yaliwo yali bamuyita Kalungi Mubaraka. Okay. Ono ye Hajjat Nuryat Namagga. Yakazibwako era ayitibwa Hajjat Ssaka. Oba Ssaka. Hajjat Ssaka. Oba Ssaka abawangabi. Hajjat Ssaka. Okay. Ozze kwogera kuba mudukanya akatale ke wa Kiseke. Twasemba muzimba. Mukyazimba. Puliddeko ng'ogamba byakonamu. Ningeri mpitawo ndamu akakunyekunyemu. Era ndoza byakona. Biri awo bitambula tebitambula. Kubanga panerekana muse kubatuuliriza banene abatulabona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bannakiseka mbaagalanyo n'abo obutale obulala mwenna. Kubanga wano we tujja tuline ssentebe waffe ya person w'obutale bwonna omanyi gwe twalonda omukyala Susan Kushaba okutukulembera mu butale bwonna. Kakati bwe tuba twogera tetujja tuyinza okwogera ku Kiseka ne twogera ku owino tuyinayo Nakasero tuyinayo Wandege ya Bugoloobi bonna obutale obwo twegatta. Twegatta okulaba nti ffenna twagenda okukizuula ng'ebitunyigiriza bye bimu. Ne tugamba katukole omukago ogwawamu nga tusobola okumanya buli omu ekiba kimukwatako. Kati nze nga ku lwa Bannakiseka, mukulu Sserugga, nakoma okujja wano nga tuli mu kkooti nga tukugamba nti kkooti yakyusa obukulembeze bwa Kiseka. Ekyo bwe kiri, mukulu Kisembo, mukulu Lubwama bagibwa mu buyinza. Ekyo tekivangawo. Naye ekibusibyewo ekiri ekintu kimu kyokka. Era kinnumye nnyo era kimpisiza bubi minisita wa Kampala obutabeera wano. Nti baminisita baffe be bamu ku basibye obukulembeze obukadde okubeera nga bakyabuyita obukulembeze. So ng'ate n'Oweekitiibwa Pulezidenti yavaayo n'agamba nti obukulembeze obukadde bwonna busooke buddeko ebbali. Ekintu ekyo n'okutuusa olwaleero ate weewuunya okubeera nga baminisita baffe oba abalala abali waggulu abatufuga nti bakyagezaako okulaga nti waliwo obubondo. Ekitandibadde kituufu era kye nsaba bakyuseemu. Kubanga bw'oyogera ku Kiseka tuyina ruling eziwera kati musanvu. Eyasembyeyo yo yafulumye mwezi guwedde. Ng'era egamba nti obukulembeze obwo bwaddawa ebbali. Obukulembeze bwa Kaita Joffrey bwe bumanyiddwa mu mateeka. Ate ne twongerako n'ekiragiro kya Pulezidenti ekyasalawo nti obukulembeze obwo bubaddeko bwonna bukole ki? Buveewo. Kati Bannakiseka balinda ki olwaleero? Kye kisinga obukulu. Paati eyasigalawo Oweekitiibwa Pulezidenti yagamba balina okugizimbamu. Naye simanyi bannaffe ng'abali mu State Council ne baminisita baffe ku ssaawa eno kubanga w'enjogerera liizi ya Kiseka yaweddeko. Yaweddeko? Yaweddeko. We mwazimba bazimba ekitundu ekikadde. Obana wano wonna wali kipangirizi. Wonna okuva w'olaba we bazimbye, mukulu Kasolo w'azimbye wonna n'awali awatannazimbibwa. Kubeera sisuubirayo nti waliwo asobola okuzza liizi eyo obujja. Okujjako nga kupalapalanya kuno kw'empulira abasisiikana bano nabali abakadde. Naye liizi ye wa Kiseka mu mateeka, mu mbeera yonna, nga ne Pulezidenti bwe yalagira liizi ye wa Kiseka yaweddeko. Era tekyasobola kuzzibwa bujja. Ettaka eryo lyazzeeyo mu gavumenti. Kawabaawo w'olaba ekizimbe ekyo. Kubanga ettaka eryo lyali yiika 3.75. Nga lyonna liri wamu, sisuubira w'asobola ddi kutulamu. Kati olwaleero kye tulinze nti waliwo paati ye yali yasigaddewo nga tennazimbibwa. Omukulembeze gye yagamba nti yagenda gizimbiramu abasuubuzi. Olwaleero nga liizi bwe yaweddeko, nsuubira okubeera nga tulindiridde okuzimbira Pulezidenti yabayita bamwana yinki. Be bamwa.
bebaffe sabalu amanaba tuli bachi simanyo banaye mwogo anti bwe ngati njogete benjogete mbonkambogera kati fe mama fa bali abe walubwa kati ne banne tuli bachife kati ndoza mwe bagagga oba na kubanga na ulide ye mbera omanyi ekintu chaya ukanye simu fefeka wa ulide sentence neza zeze tuite uzana banja Ekumi. Waulide je zigenda. Irango waluwa batayina zifunako. Kakati oluwa lero ne wachiseka bwetuli. Party ye ya sigadde o president ya itaba mwana ye chive. Beba gendo okubeera ku party yeyo. Kati mwabajja ne musenga kutake litali lyamwe. Awusimanyi mweno nyewe mugendo okugwa kubanga take lyo lidi wamu. Kubanga toyinza kujjo manyi waluwa muntu waliwo muzanyo gwali weddo ba wagugobereranga medi sereko yaguzanyanga tinamboze yazimba ya inetaka na sereko nazimba kutakalya namboze kati ani abananyin kitundu echo byomba inako wetaka tazindi enenyi nitaka nanyi nitaka mbulingeri so kanyara ukinyara kupira kumkafane apiche itakwa kati nali wakiseka nali musubuzo banchali nasolozanga sente buli mwezi ngaziwa abakulembeze olokuzimba ne bandaga nilo kapunti namba 18 17 yeye yangi ndi wakati mumbere liwo omanyo obukulembeze bubabuzivu ebisere ebisinga obukulembeze buno mukuru Sserugga laba wano wotu dolo alerao nsubira oyinza okuba oli ku contract bwechiri sisubira nti bwoba ogenda tolekawo kumanya anajja anakudira mbigere wanatandikira nibwo nganira nibagamba genda nabachikola yera bayinabwe bachikola kati kansubire nti mukuru kasoro yali akimanyi nti takali wakiseka lyali ke obuwandiiko obulaga nti omukulembeza afuga emyaka esatu kyensubira nti yali akimanyi tesawe nasobola okukola handover kubanga ate fabo wakiseka twasukulumye mu byonna Kiseka market batuyita abalalu oba kwegamba abeddalu. Naye tuyina omukisa nti ate ffe twasoose okubeeranga twagenda ne twekubira omulanga mu kkooti. Mukulu Sserugga tuyina lulingi musanvu. Nga zonna zigamba nti kasolo debali kayita ayingirewo. N'agaana. Era nina n'ebbaluwa wano eraganga yava wa Idi omukyala Doris Kisaka. Mbadde njagala nnyo minisita wange agirabe kubanga alina kyatulemezaako yino ene baruwa mukyala Doris Kisaka yajuwandiikira mukuru kasoro nga mugamba kola handover ne kusawa ya leero mukuru kasoro alaga nti ye takikolanga bamugamba aweya accountability kyensubira nti kati ate ensonga enkulu ennyo nti mukuru kasoro bwe mbanga abamuwa ssente zaabwe kati kusawe no yandi badate miyetemye gundi ya account number what was it wano nafisi bwenazimbye ne nkoma wano wafise wabantu bisatu beba ino genda wali ne sente zaabwe ababasasula zizi no kayita kwa gambali kwa mukulembeze wansikirano abulisibwansikirano ata abantu baleme kulindanga kubajja mu ntebe lwa mpaka va mu ntebe nga abantu bakya kwagala kayita ne kasoro bonda bugala Uganda mu kiko kyendowooza nga naye kuoli era kwenda muleme doctor sokutereza ensonga ye wakiseka zibendowooza waloza okugenda mu kkooti tumaleyo emyaka musanvu twamala kubeera nga tetutuddeeko ku meeza kuteesa twatuula naye ate kati ebyo nabyo nabyo tubize bali tuyinawo ebbaluwa ya pulezidenti eyo bbaluwa ya pulezidenti kuba nabo betwamala pulezidenti baasituka ne bagenda e Rwakitura n'abawo obuyinza buli bw'oyogeddeko ku mukyala Susan basi tukane bagende wa president ne bakobe bamusuubiza omuntu yenna bw'omugamba nti wano ŋŋenda kuzimbawo kasiisiro oba kino baabigamba president kati bwe babanga president yalaba nti bye bamugamba bamulimba mu kiti ekyo kyennyini njagala bakimanye president kye yagambira nti obukulembeze obukadde bwonna kubanga bwonna bwaliyo mudde ebbali president wa dembera mugana nti addeyo simanya kulonda simanya kola ki mu kiti kyabali kye bajjiramu ng'omukulembeze w'eggwanga era atanavaawo wa dembe mu kiti kiri okuddamu n'agamba nti mwembajjeewo
benali mpadde ntaddewo bano nabo bakole ki baweereze bannaabwe kubanga temukoze kye nabakola ki nze nsuubira ye nakyo kyandibaddeyo naye kyenkuga nti abe wakiseka fe ate twabuukako ne kweri eddala netugaka tugendeko mu kkooti ate ne kkooti ne zigamba ekyo pulezidenti kye yagamba walo na abantu bidda amasimu nabaliza message bwana mbategeeza nti hajati sakono waze mu programu wa azayugira mpola bwa ne mama bwatuka kubiwa kiseka nuga nti obadde ayugira mu kasirise bwa asitudde ku ddoboozi kisimugaana kwa mukulembeze w'abantu amannya mununuzi Michael mbuuliza mukyala Suzan okulonda kwa ddi mu wino bwe kuba nga gye kuli enteekateeka ziri zitya aweereza ku message wano kujoga ye betugatta ku bosanza akatale ebisomozo byosanzeeyo ne boroza tulina okulinda kugenda mu maaso katereeza omwami ekibuzo kyabuuziza nze fena twali tukozeeko emikolo buli lw'otegeka omukolo osooka kumanya namba y'abantu bameka abajja ku mukolo gw'otegese nze saawa zino era kinnumye nnyo nti minisita wa Kampala tali wano kubanga tumuwandiikidde amabaluwa agawera aganye okutusisinkana fe interim jagama tiekozo obubi na ye bana bakulembeze president beyajja mu butale ate basibana apepe ya nabo kitulume twere twagala kumulaga ku biwandi era ni kirana okuyambagana kuba Susan era nkwebaza okujja wetu betuva mu mbeera ya mabaluwa baluwa ku baluwa baluwa ku baluwa okitema we kijjawo nga tuweereza abantu fenna nga bona balonda abate balonda nigo balonda kujja mu program ifana bweti take off fives omugawiza kitugamba no manya tube mukyamu ono mtu era kitube nafe kitukoze bubi tukoze bulungi kwatasobode kitube nafe kitukoze bubi kubanga manyi bagama kasajja katono kanyomera mitara wa mugga nze nsaba minister wa Kampala leme kutunyoma tuli bakulembeze tuli nabantu betukulembera abantu webitibwa ate nga bwe nkugamba nti omwami abuze kibuzo kyo kulonda kwa ddi kyemade nkugamba nti bubona okolo omukolo teka ngenda kuyita abantu bameka essaawa zino tetwani badde mukisika mugwa tukuuye entalo twani badde tuteekateekera bana butale nga tugamba tugenda ku registeringa fresh registration mu butale tulina abantu bameka mu butale tutegeka okulonda nga tumanye enamba y'abantu mu katale eri bali bameka naye essaawa zino ogamba nti ogenda kulondesa muyayi wa mukisenyi ogenda kulondesa omuntu akolera mu katale ogenda kulondesa ani ekyo kisitategeera ne mukulonda gw'eggwanga basooka voters register yes bani abalonda atene olaba ekyo mukulu Susan mukyala Susan kyayogera ndowooza kyemaze okulaba mukulu Sserugga abantu abavaawo bano tebalekera bannaabwe kyebakomyeko kuba minisita wa Kampala bw'avaayo n'ekigambo ekyo kuba naye akyagala nnyo ekyokulonda kino ekintu twali president bwe yali ateekawo obukulembeze buno yalina ebintu byeyesigamako yagamba omukyala Doros Kisaka idi n'amugamba abo bagende babeerawo interim bwe yamala n'amugamba atuwe ebikozesebwa ekimu ku byo nga president ayagala kumanya nti senti bali ku ddembe erimu abantu bameka kiseke erimu abantu bameka bugoloobi nakasero nga kyeki kirimu nti tujje State Council tuyambeke tuwe ebikozesebwa tugende tuwandiike tumanye nti abantu abali mu katale ke wa Kisaka tuli emitwalo etaano oba mukaaga bwe tumala okimala ekyo nga bonna bawandiikiddwa awo okulonda ndoza we kuyina okuteekerwa kuyina okugira ekirala ffe kale tuli interim twajja ku lwa presidential directive naye njagala mbuuze ebintu byonna bye tukoze kati nganze nyinza okugamba nti nayingira mu katale emyala actually naswala rumu wano mu COVID minista yankyalira mu katale kasente bali ku ddembe bwe yali yagwa mu mwala ekintu ekyanswaza nganze omukulembeze nganze ninda gavumenti oba KCCA ejyenkolera emyala nagolokeramu nentula n'abasuubuzi bange ku busente obutono bwetusolooza ne tukola emyala bacha bakeza okusoloza sente owunini tusoloza garbage collection kukunganya kasasiro so za kolerawo si bizine zino zoko eza monthly ezo president yazijjawo naye naswala ngo mukulembeze nenkola emyala
emyara jona mebike mu wino toilets kayongo ndoza ze myaka asatu gamaze zibade zimaze emyaka asatu nga nabantu bachayingira mu infection abachara nga bagenda bali nimbateramu toilets stainless steel jena batereze na bateredde mu ndi mugenda kuba yira courance bana ba open space kubanga we bakolera wabi enkuba bwetonya na wajjo kugula tosobola kukola ki mbajjidde akatale ebweru akatale abantu b'omunda ebintu badde bifa ng'omuntu akeera ku makya n'atuula ku mudaala ow'omunda takola ow'ebweru yakola ki yakola kafumbe mukasa jangu otukyalire yali tayitibwa naye ku mulembe gwa Susan abantu balina parking bajja nebapaakinga nebatugulako nze ekintu kisse abaminisita ba president empungu teri ya mubiri muve mu office mujye ku ground mubuuze abantu nti muli mutya mubabulire Susan abantu abayisa bubi abantu bajja kubagamba Susan atumaze ke mirembe naye gwa abantu bateredde nze kye nasooka okugoba mu katale nagoba mu by'obufuzi oba oliwa people power oba oliwa FDC kasita oyingira akatale obeera muki musuubuzi ononya kasente yes. Naye oli akugamba nti interim tekoze naye batuwadde ki ne mu covid twabula ne ambulance wamuwulira omusuubuzi we nakawe yafiira mu katale singa bwalina ambulance bani mutute ekiro n'agenda mu ddwaliro yes malubega abatumidde w'ekibiri omunaku ye waalimu amunaku market yerubya angambye sinabafaako ye sinabafaako naye kimanyi kiri nti ettaka lyawo waliwo efunye lease katuleka erubya ate mukyala wa muntu mukulu munnamwe nawe kimanyi tumulinda naye atandike sababu bali bakimanyi kigenda maaso erubya tumulinda nabo batandike kuba yafunye lease muntu wa bulijjo naye nga mukyala w'omuntu gwe manyi kyekakasa nti bagenda addemu abenga skidda abantu bano abalizi gyefunye ndoza siri mukyamu isima yakwebaziza webale nnyo amukyala Susan ali mabegawo watuwonya abakulembeza abaliko yabataddewo erinyanganyo liteekawo n'olwekyo tukwebaza byonna byewakakola waliwo message endala gyenna wano yakatuuka Sserugga nkulamusiza amannya Kasujja Nasa abantu bafiisa akadde akasinga tusabe Katonda naye Uganda yajja okuzza buli kintu kyakyama ate ajja tuwegenderezi mu njogera ye entebe ogiremeramu tugenze mu ngero nyingi mbitegedde kangendewa matovu posiyana mukata wange Sserugga mbulamusiza abakyala abo lwaki obukulembeze bw'obutale bukyusibwa mu ntalo so si mirembe kiddemu kibuze noono lwaki bukyusibwa mu ntalo tulwanidde emyaka aga asatu Kayonga afuze owine emyaka aga takubwako kaluulu naye olw'okuba nti abadde asolooza ebikapu Kayonga abadde asolooza obuwumbi mukaaga n'obutundutundu 8 buli mwaka naye twa accountability ye tebagimusabanga kubanga abandi badde bamusaba accountability babadde awa ssente ezo obikakasa byogera Suzani nze amaze emyezi 5 bansaba accountability naye Kayonga amaze emyaka aga taina accountability kitumaramu I'm ready njagara oba minister yanjagara ka accountability eyakayongo ngisange kumeza nange muwe yangi ngakola handover nga hii ekira kisingo kuno mukimanyi nga omukyala hajati wakugambe tubadde twayekola mu omulimu nga fena tuli omuntu omu mu butale kubanga ekiruma owowino kyekiruma owe wandege ya mayi small naye nga 18 August owarufura mwami Jeko minister wa Kampala Hamisa yaragira deputy ED engineer Ruyimbazi ayongezeyo obukulembeze bwe eno yebbaluwa nga 18 kitegeeza tulina abaana n'ebyana lwaki Haji Jeko Susan kushaba nga omumazeeko emirembe sirimu na Uganda
Olimuna Uganda nye. Na sina rights okusava inge gwanga lyange oba abantu bange. Ngomuna Uganda. Bino byetwebuuza. Tusobola kuba ng'oli minister wa Kampala. N'olagira abantu bano ba ghetto. N'olagira babawe portion ku ttaka lya usafi. Eno ye baruwa ye yagiwandiise nga 12 August. Nga awaayo ekitundu ku ttaka lya usafi. Chetumanyi burunye tataka lya usafi lyachi ya government na ye minister uragide kubana bano mbo baba ghetto ekifocho wa minister bachikuwa kurwawe kati nawo basasudde mwe tataka lya government bana abana tulina kubayigiriza okukola so sikugenda nga bawamba tebe babikola bambara yero chitu wachifana nyichi chiwa yero chifana nyichi mugwanga lino na kugambe Susan ngakona kusabi lema kuogeza kuchaye eri minister guwe nyinyo gambye ti minister ajja nagwa ne mumwala amakulu nti yachala yo agamba chawandika wasubuzi ekitabo kyali na ekiwa namba ya wasubuzi cyo chavutewa Geoffrey alikamoja kino nkugambe iboba mukurembeze okola leadership structure kati ze soza ni bwembanga ndi mukatali manyanti nyino bukurembeze bano benkugambe nyine biyumba chikumi mukumi nina open space kumi buli chiyumba chirimo abakulembeze 12 13 kati ye structure je nina chemba gama sifu gayenzeka minisa sina mucha wako naye turumwa tuino obulumi ngabo obutale nti nafa aganyo kutusinkana mucho chuyo nbada tusinkana na atu empowering we need to be empowered tumanye nti wetubanga tuli ba ambassada ba government fengafe abantu abasubuzi tubakoledde ki okubaza emitima chetunonya twagara kulaba nti NRM ebadde firide wa abantu kubanyigiriza kumara ko edembe genda kumwaro gwa Abraham no wino waruwa abana bawera ebikumi bina abana abo baberanga mu paka yadi yagenda minister manyinga bwe yagenda na chivuvo ya genda minister manyinga bwe yakorachi bwe yagenda kati abana bano bali bono banonye 10 abamu bagenda mu usafi ereno part gye abadage no kuwa bano ba chface mbuge bageto simanyi what abana ba paka yard kwe bagenda kati abana bava mu paka yard bagenze mu usafi obagoberedde yo nabo tobagara yo yatisaka Mwule biwagiru wa bionda. Mwenambi ole. Echela kati nawe chidi yewo kati wachiseka na yu. Watelela buwadelo. Atajuki na mwina chifana ncha mgovernment ya chari yu kwa mgovernment. Nti yawe wachiseka teba soboka. Mwune bachi kuatabubi mkulu Sserugga. Echagwe wachiseka. Senga nduruwe tuwaju kuvira. Singa government ya fayo kutuuliriza. Olwalero Kampala yandibadde ali bulungi. Kubanga ffe wakiseka twamanya mangu nti abantu bano abagingidde mu buyinza bali mu kutunyigiriza n'okutuggyako ebyaffe. Kye kyatulwanyanga ne batukwata obubi. Naye olwalero abatukubanga emiggo nga bagamba abe wakiseka bayaye beekalakaasa. N'owino gyekiri eky'ettaka. Ne Nakasero gyekiri. Paaka oziraba engeri gye zirimu olwalero. Kati abe wakiseka kikye twekalakaasanga mu ekitaliwo olwaleero. Ffe twakubanga mulanga ne tugamba president nti ettaka lyowadde abantu ettaka bali mu kulitunda. Kati olwaleero president yavuddeyo kye twekalakaasa n'akiraba. Nga mu butuufu ettaka lya kiseka bwe yamala ddiba wabbo bajja wansi ne batandika oddiko. Tumugambe kino nti president ate ebiruma abantu babimutegeeza. Ate bamuziyiza. Twekalakaasa bwabeera ku Bukedde n'agati bananga abantu bange babonabona kati naye n'alyoka manya omusajja wata abantu bamukyayidde bwerere kati linda ko n'ekirala mukulu Sserugga gw'okimanyi nti president yayitanga nnyo wa kiseka naye yatuuka ebbanga ne bamubulookinga ng'abo abamuvuga tebamuganya kuddayo kuyitawa era olunaku lumu lw'enzijukiro bulungi manyi ne oweekitiibwa president tulaba twawulira bugambo bugombe ku ikotoliyo nga bujja buvuga abaana abalenzi ne bagenda ne bagwa mu kkubo
nebagamba oba motoka zitulinya oba zikola zitya oba zikola zitya feka zitulinyire wano owekitiibwa president kye yakola mwebaza yayimirira n'abagamba amubaleke olunaku n'abagamba amubaleke abavubuka ne bamubuulira amazima era n'agamba ensonga zino ngenda zitunulamu twagenda okulanga president abadde ayite wakiseke kubo tazze mukola ki simanyi ngeri kije bakikola ne tugamba kati oba kiganye tukole tutya nga tubiraba byonna bino byonna ebigenda mukulu Sserugga bijja abantu babimanyi ekyo ekizimbe kyola bateba kkooti era kati ffe twevuma kkooti ekyo ekizimbe kyola bawo twagenda mu kkooti ne tubagamba ekizimbe ekyo kiyimirire yali omulamuzi Lydia Mugambe abantu abo bagenda kuzimba mu bukyamu ne tujjayo n'obujulizi bwonna omulamuzi n'atugamba nedda engeri ettaka lino gye baali bawadde n'agamba mukulu Kasolo n'amugamba okakasa ozimbira abasuubuzi kkooti ekubuuza okakasa ozimbira abasuubuzi mukulu Kasolo n'agamba mbweyama eri omulamuzi tinzimbira baki omulamuzi n'agamba bwe ndikizuula omusango guno gwene maaso naawe genda maaso n'okuzimba naye bwe kirizuuka nti tozimbira abasuubuzi obukulembeze bwo ŋŋenda bukola ki busazaamu obukulembeze obulala bugende maaso olwaleero abalamuzi bonna tuyina kkooti nga omulamuzi Madrama agamba ekyo tuyina omulamuzi Nsenga nga agamba ekintu kyekimu tuyina eza Lydia Mugambe emirundi esatu nga Kasolo bamugamba Kasolo obukulembeze bwo bukoze eki naye ebiseera ebisinga nduwulira abamubi n'ekirala kyenjagala okugamba waliwo agambye nti ekyobukulembeze Pulezidenti Museveni buli lwagenda okwesa buli lwaba emyaka etaano bwe giggwako taddamu ne yeesimbawo ne bamulonda abawakanya ne bawakanya n'agenda mu maaso n'obukulembeze bwebo bwentegeeza nti omuntu kakulemera kuba ki ddayo mu bantu nga bwe baagala mukulu Kasolo nti emyaka egimeka ye kennyini gye yeewandiikira emyaka esatu bwe giggwako ddayo mu bantu bakulonde bwe baba bagaanye odde ebbali bwe baba bakoze ki naye bo bwe baatuuka mu buyinza wulira emyaka asatu mukulu Kayongo bagaanaotulaniebagamba asatu nammwe abali wano mbeera liikiramu mujja kutuuka mutereere entebe woome ereete akabugumu kuba nammwe Kasolo mukulu Kasolo naye abadde amaze ebbanga mu opposition muteeka ki ebbanga lyamaze mu opposition ye wakiseka si ttono nze njagala tubeere ekyokulabirako ekirungi ekirungi tuleke kiki kingugamba era nze mukulu Sserugga tuleke erinnya batuogerenga ate nze njagala nnyo nyira kyenyenda okwagala nzajja ti sigenda kulwanira bukulembeze naye ate ngenda kulwanirira omuntu we wakiseka okulaba nti atuuka ku kintu kyetuzze nga tulwanirira nzisinga bakwata okkubo ne bajja ne bazimba akatalekee wakiseka government nejja n'ekazimba nendaba nga abaana abo abali kukuba abantu bonna abali mu kubonaabonera ku makubo olwaleero mukulu Sserugga abantu gyekola gye bakoleramu mbi nnyo abavubuka abo boolaba tuyina ekizibu ky'abavubuka babayita abayaayi nze nakulira nnyo ekatwe ekatwe awo woolaba wali ekiyitibwa abantu be bayita abayaayi nenze abavubuka abo mbeera nabo n'ennyumya nabo n'owulira ne bye baagala n'owulira ne bye bakola mulimu abamu bojjamu n'omwewuunya n'omwewuunya n'ogamba ono bulijjo gwe bayita omuyaayi embeera oluusi abantu abamu yebafuula abayaayi abavubuka abo beetaaga bave ku kkubo kati olwaleero bayitibwa abayaayi olw'okuba bakolera tewaliwo n'abafuga buli omu bwasanga bwakola emmotoka z'abantu bazikolera mu bifo ebitali bituufu tewaliwo abayinako buvunaanyizibwa naye nsuubira be banaazimba akatale ne babafunira akatale ekifo we bakolera kale tubeere nga tuba kontrolingira awo naye olwaleero wakiseka tekiriwo poliisi eri mu buzibu bannaye basaasire nnyo poliisi nze poliisi mpulira bagivuma naye ate nze kulwanga enjagala nnyo mukulu Sserugga poliisi ekulira ewakiseka bannange buli ssaawa ebeera mu ddukadduka bakasitoma balese emmotoka kino kijjemu kubanga abaana ate kati kaŋŋamba ababazaala balina waggulu mu bitebe beewuuba naye ate bakufugibwa bana poliisi ero sina buli kimu ekitabazaala ate tojja bagoba mukulu Sserugga kano akaseera njagala ojja oyiteyo kano akaseera k'abaana obutasoma SFS6 abaana abali ewakiseka buli olukya beeyongerako naye eggwanga libateekedde litya okulaba nga bava mu kkubo kubanga ekiteesawo obutale buno nze nawulira nga bagamba bwabamufuna mpola buli ayagala okutandika
Neva no banafe bakasolo badira baluvwama. Kati ya kirungi bafunyemu. Mukama abawadde bafunyemu. Balekera abalalo olugudo nabo basberenga bako. Ona bayise hajat. Susan. Mbayise birungi emeka. Mufube nnyo mulete accountability. Bimwogerako ebyabala abatakola accountability mbali kudemba bali bakyamu. Mukole president muteketeke sule mpya dani situke wenakawa. Wona boleza message abala banji manji swazima na kubudde bono. Waliwo ya gambi Uncle Sserugga ngambira Aunt Susan tinsaba mulimu kale akumugambi. Mwami Sserugga entebe woma nze mbuza nkwatirako sibu mbowa bagume baba bachuse Susan Weso niwe minister wa fe bana Kampala fetucha amuliko tinyefunza juma webali kuweleza nono kamusomea sindagenda kwa muganda wange mkunu Sserugga Sserugga ajati achimanyi bulungi abantu basasula akadde kamu n'emitwalo etaano okusobola ogula akatale ka kiseka ye yagano ogula omugabo ya dogumu bwe guti kati atala ajana ki nti akatale bakatunda nga abagula emigabo bezimbidde akatale gobi sawa onoyagala byabwerere genda bwayise yimagula eyamwe Sserugga Munnakyalo yaweleza message kati au wenyine simba wako ogakutali kana tukomao njagala mali kutumia kuendelea mazi tukakalimu katano program Akabbinkano botale topic tukomao.